وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أوكل زوالونجي بارك الله فيكم ما قدمتم وما أخلتم. Tuweba zawi ya nsuyo nda bimtuweleza, bimuweleza, nilibimba msigaza. Sawa kiwa Allahu jalla wa ala abasime, bionewi mbange mtade mkutambuza kwa usilamu. Allahumma amina. Biidhinillah, mwanyina fawuza na gamba nti, omuntu wa basa la salatu layiri, tahajudi oba witiri, oba kusala kwe chilo, akusale atya. Okusaloko, gona manya gogedwa gategeze kintu kyekimu gwa yaula fa innama aina salatia asali da kemu oba satu oba tano oba musanvu oba mwenda oba kumi nemu okusinzira inda jamuul ulama nora kubadde nti yakhtalafa fihi abamnyamba chao kana munti asobola okubeera nga asusawo okuva ku kumi nemu na sala ekumi nesatu kumi netaano mpaka abiri mu esatu ekyo kiba gy'oli naye ng'abamanyi abasinga kye beekwatako ku kumi n'emu wabillahi taufiki wa ala ekyo nno bwetu bwesaalibwa wabaraka llahu fiiki wajazakillahu khaira wasalaamun alaikum warahmatullah. Naam, waalaikum salaamu warahmatullahi wabarakatu. Alhamdulillahi kafi wasalatu wasalamu ala shafi muhammad alamin afdalullahi salatu wasalamu alaihi. Inam muganda wafe muna barakallahu fik twakwagana okubonaku n'ekibuuzo ky'obuuzire ekikwatagana ku mwaka nti abayife singa omuntu abeera ng'asiiba olw'okubona nti omwaka omwindi agulesa ennyuma ajja mwaka omupya abaffe afuna omusango oba barakallahu fik hayakillah ekibuuzo ekyo. Tugamba nti omuntu okusiiba nga yeebaza Allah olw'okumuleeta mwaka omupya falaisa lahu ddaliil tekiina bujulizi. Muna baba kiziraku obujulizi obukowe ti okusiiba omuntu nga ajja mwaka omupya nti kiriko obujulizi nti waba kikoze naam tekiina buzibu. Fa innama okusiibako kwennyininnyini kulungi, okusala kulungi, okusoma Qur'an kulungi, naye fi kulli makan maqal wal af'al buli kifo kyonna kiyina ebikolebwawo n'ebyogerwawo kama fi kulli maqal makan nga buli wekiri nti buli kyogerwa kina kiyina okwogerebwa wal af'al n'ebikolwa byennyini nnyini. Kalitha omuntu okubeera nga agamba nti kansiibe lwakuba leero lumu va ku coincidence yabaddewo nti lwabadde nga lumu ate nga mmandi naye nga nniya y'okusiiba nti kansiibe nga lumu nze sijja kukya kyankya sijja kukola biki wabula kandusiibe nga kigendererwa kyo biniyati shukurillahi azza wajalla bidikhalu sinati almubaraka au sinatu aljadid okuba nga weebaza wakitiibwa Allah okuba nti oyingidde omwaka omupya. Eriyo nno abalala abasinga ng'omwana wattu Samukazi musanga yatudde dda ali ku musaala alindiridde asoma Kulaani oluga saawa mukaaga nze kansaale byonna ebikolebwa naye nga tebiyina asurin tebiyina nsibuko mu busiraamu nti okugamba nti eba bidya kuba ojja kitandikawo otyo kikule abalala batukere kyeba nti buli omwaka tulina okukola bwetyo nga bye nnawulira nti eriyo abaga nti efe abasiraamu tulina okusala eraka bbiri tulina okusiiba tulina okukola bitya mwaliwo tebiyina nsibuku tebiyina kakwate ku busiraamu oli aba abikoze bukozi ekikola omwaka ki myezi buli omalako omwezi osiiba kati nasiibye lwakuba namazeeko januwali kati nsiiba kwebaza Allah nti ndi mu Februari la kati bw'omalako omwaka kyekimu ekibimu byonna kuguvuma ababikoze ebyo biniyete hisaleha nga niyo yenterevu bulungi tukkirizibwa okusiiba okwebaza Allah mu mbeera zonna nireka kifula kalombolombo tukkirizibwa n'ogamba nti nasiibye ng'ekyensiibisizza kwebaza wakitiibwa Allah biniimati ma olw'ekyengera kino oba kino oba kiri kikkirizibwa bulungi ddala naye ekyennaku kwe kuba ng'okifuula nti kalombolomboko gugwako kikola oba okoze ekikolwa kitali kirungi kitali kya busiraamu ojja mmaliriza ng'ozudde kaswe ni ngezezaako kwanukula
وبارك الله فيك جزاك الله خيرا والله تعالى أعلى وأعلم وإليه ثواب والسلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته إنام سيستي سيهوزو چوم پلد دكو بساتو بوزي چلانك تسيين قدم چلالا اتسوكا چابيو نا بارك الله فيك وليوزو يووزي زا اتسوزي سوكو غامبي انتي أبافي سينغا مباني نيبا وانجي نتوين سينكا نانا يي Nenga nze nine chebagalwa nenga fil hakika mtaakida ala annahu dhahibun limaasiyati llah ngantika kasiza dala bulunji nti agenda kujoga Allah ala sabil mithar nti agenda mu kanisa agenda musavo agenda agela mashaka dalika bubango chikakasiza dala nti mbutufu no ja agenda agenda kujoga Allah atamtute kasinga na ye bubanga gwe oliawo 50-50 nti ne alabika ayinza okubanga oba oliawo oba agenda ku church oba mutwaleko kulwaki mbaka sallallahu alayhi wasallam yaisa bane basuhababe yabalamira okuyisa obulungi baneiba paka basuhaba ridwanullahi alayhi mwebalowooza ala annahu yuwarifuka natuga nti mbutufu ekyamazima neiba alabika akusikira ng'ofudde labako suhaba yajja naga nti ya rasulallah inna jali yuudhini neiba wange nza nyiza nakuwaza mpaka namugamba nti isbiru raho mugumiinkirize wahsinu longoosa jala to mugumiinkirize soba najja ogwokubiri n'ogwokusatu warabia nakamba banabi kye namugambye ogusooka yalowooza nti anvuma buvumi ogwokubiri yaga nti ya rasulallah inna jali yuudhini neiba wange anakuwaza yaduru ala baiti afuke ku nyumba yange kad jaala albayt hammam nyumba yange agifudde ekifukwamu ekiyigo yijjanga wagulu ng'alinnya wagulu ku nyumba yooli neddala bulungi nadda waguu n'amala haja mbaka sallallahu alayhi wa sallam namugamba nti isbiru lahu wasinu alayhi bila ngu muguminkiriza naga afukiranga nyumba yange sikufukira nti afukira bisengi naye afuka wagulu ku bbaati weribanga bbaati bweribanga subi ng'afuka wagulu eyo nebikola ki nebikulukuta kaga nti muguminkirize paka ogwokusatu ogwokuna namuga genda ofulumya ebintu byo obiteeke ebweru nabifulumya nabiteeke ebweru amula nti wange ogubale nti neiba nakuwaza annemeseza amaka fajaala annansi yolaanuhu nibatandika okubanga bamukolimira paka mu bumpimpi bwa hadithi eyo tujja gigenda wala nnyo yamaa n'agikumya oli n'atereeza ki kyenjagaddemu neiba ono yali kyakola kinakuwaza ono neiba munne ne nabbi yamugamba nti mugumiinkirize okola otya kati kino kyokumutwalako ng'agenda gy'agenda gwe mutwali nahanu nahkumu dhawahil wallahu yatawalla sala'il fitulamu labilabi wako ekirabu wako agenda mu lugendo lwawa none of your business ekirabu wako nti alina gy'alaga neiba neiba munnange obadde otya mjebale musulamu nti ajje tugende kyekirabu wako alina gy'akola atya gy'alaga alagawa none of your business tebikwatako neiba mutwale ebisigalo bimulekere bainahu wa baina rabbahu mulekere ye ne allahwe tegedde ekigambo ekyo ekyokubiri ogambye singa mba ndi mu bwetaavu bw'amazzi naye nga neiba wange yagayina naye nga tagafuna mu makubo matuufu kitegeddeemu awo amazzi ddi we gafuna gali makubo makyamu oyinza oba kyogamba ng'akwata mu mita nga mita agikwatamu amazzi ayina engeri gy'agaloba ne gabeera nga tegayita ku mita kukola kimubala tugamba nti omuntu kanjogere olulimi olwogerwa nti omuntu abbye amazzi n'abbye amasannyalaze taalibwa nti abbye ku lwaki kubanga bo bennyini bakubba ne bw'omala ebbanga nga twakozesezza okola kyosasula ate nga amazzi wakitiibwa allahu jalla waala tugamba nti amazzi gage era yakuno liddawo lugabeera g'abannannyini nsi bwe gabeera ng'oli agakuttemu n'agafuna bihajja olw'obwetaavu olw'embeera eyo tetugamba nti amazzi agafunye mu makubo makyamu aa
tugamba nti bagakozese kubanga awalu ni'ima yu'sabu ekyengera wakitiibwa Allah kyagenda sooka okubala mu byengera alma'u agenda sooka bala mazzi kakati oba tugayina genda musiraamu akuwa amazzi ngugakozese gwe enniyayo si yagafuna atya enniyayo yakuwa amazzi gakuyambisa wabarakallahu fiika walilahi alhamdu walimillah ekyokusatu ogandi nti singa mba ne banaiba bange nga si basiraamu naye ne bafuna obutakkaanya nkyalaano bye baalwanyeemu ekiro omwami yabalize yakoze obwenzi ne bibeera mu mbeera bw'etyo omwami atamiira nnyo mukyala n'agamba nti neiba tunuuliraako mu nsonga zange naba ono taata juniya tajuniya buli nnaku anywa omwenge nadda wano ng'akola atya mwana wattu waliwo fi hikima waliwo engeri lwaki bagenza okwetoloola bonna ne bajjawo ajja ti nnyamba oyogereko ne maama juniya embeera egaanye majuniya mukyafu majuniya akola bw'ati waliwo ensonga lwaki kiyinza tebagenza okwetula mu bantu bonna nga walaba gwe ayina amagezi ag'enjawulo ag'ensuso yingira mu nsonga zaabwe ekyokuba nti bakafiiri tekitujjaako ukhwatil tekitujjaako luganda al adamiya olw'obuntu nti ffe tuli baana adamu basigala fahum ikhwanuna baganda baffe lil adamiya olw'okuba nti ffenna tuli bantu tuli baanaadamu ensonga zaabwe ziyingiremu obatabaganye bulungi obakkaanye majuniya omugaba majuniya naawereka tebendera mu nju musajja aba yakuwasa nga yanyini mwana wattu tuula otebenkere naye okitegedde ekigambo tatajuniya okola bubi naawe okwenda kebeera eddiini yamwe tekkiriza bwensi tajuniya olimba omwenge guveeko tetuganye ngaojjaga nti eddiini yo tegaana kunywa mwenge fe abasiraamu tetunywerako ddala naye leka naawe ate kunywa kiyitiridde lwakuba nze nga wesiri musiraamu nina ogunywa nedda beera omuntu ali gentleman omuntu ayeyagaza omuntu eyeesiimisa ne mukyala waakwenyumirizeemu babuulirire ngaobakumaakuma ku mbeera oba oliawo bye bajja osirako bagambe naye lwaki ajuniya tetusiramuka bayise mu mpisa ennungi ku lwaki be bantu bo be baneiba be basookerwako bwe tutuuka ku mbeera z'okweyisa obumi ne neiba ne tuleetawo mbeera ya ddiini tumuyisa bulungi nga wewandiyisizza musiraamu munno muganda wo ddala ne neiba bw'olina okumuyisa wabillahi alhamdu walmilla wabaraka llahu fiikum wajazaakum llahu khaira wasalaamun alaikum warahmatullah ama alhamdulilahi wasalatu wassalamu ala rasulillahi salllah alaihi wasallam mukandi wange baraka llahu fiika wajazaaka llahu khaira ekibuzo ky'obuuziza kirungi nti ti we tubeera nga tubala ensala y'ejjuma tugisaalira kalenda yagirigooli lwaki tugisaalira kalenda ey'obuluwarabu ey'obusiraamu barakallahu fiika mwana wattu muganda wange webbeeyi ennaku z'omwezi zisigala zeezimu ennaku za wiiki zisigala zeezimu n'ennaku za mwezi ze zaawukana ne tusoloobamu oba ne tusooba weero olubeera lwa mmande mu girigooli ne mu hijiriya oba embala ey'obusiraamu lusigala lwa mmande n'olwokubiri bwe lutyo n'olwokusatu n'olwokuna bisigala byonna byebimu fa innama omwezi ogw'obusiraamu guba gwa nnaku 29 oba 3 saata ojja kwesanga jirigo ennaku z'omwezi 28 31 kakati kiba kitya kiba nti ennaku z'omwezi zisooloobyemu naye ng'olunaku lwa wiiki lusigadde lwe lumu ate ng'ejjuma tugisaalira ku nnaku za wiiki so si nnaku za mwezi kansube endabika ngezezaako kunnyonnyola wabarakallahu fiika wajazaakallahu khaira wasalaamun alaikum warahmatullah ama alhamdulilahi kafi wasalatu wassalaamu ala shafi muhammad al amin afdalullahi salatu wassalaamu alaihi muganda afe abuuza agamba nti musijja awangaalira n'ensi endala zonna oluwarabu abalumanyi batono nnyo yemaamu abaimaamu kula ensonga nti ajja bisoma ebyeswala bimanye ne kulaani agimanyi kati afe senga kiyingiramu okuba nti agenda someddwa oba tugiyite kunutu oba lunaku lwokutaano yaumul jumaa nti ezimu ku shuruutu z'ejjuma mulimu okusabira abasiraamu bwe zibeera nga lunaku lwa jumaa n'alusabira ng'asaba mu lulimi lwe lusoga luganda lunyankole lutaki luhurudu lupakaani lupanjabbi zonna mwana wattu tumiinisa nti amin amin amiina saate senga tuba nga tuli mu swala wakati kunutu n'agireeta mu lulimi oluganda tugamba nti eswala yaffe ekoze eti efudde mu swala temwogerwa lulimi lulala lwonna lutali luwarabu
Umuswala temwoga olimi utaliru warabu ilawu achikola. Mwana watu bijia halihi kuluobu jega wenobu tamanya kwe swala jidemu. Okutewe nkiri swala jidemu. Newa beranga kutuba minisa. Ilana fitukirizwa mkutuba. Netusabe duwa ya fe mululimi uluganda. Tichina ambu ahramu ya de. Echukudu ya di swala ye nyini dakhili swala. Memutoge ulimi lulala utaliru warabu. Naam, alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa salam. Yonda fauza na ganti sanga mafuna wudhu amaza agasamu kane gadda mukadomola. Gayino buzibu oba. Tagayina buzibu. Jau ashabi ila Ali radhiallahu anhu kumulembe guwa Ali wa sababadja. Naamu ganti ya Ali tusumese mu kaifa kana yatawadhu nabi sallallahu alayhi wa salam. Wachitiwa nabi wa fiafuna anga tia wudhu. Ali nabi langa yatumi ya mazi na gamulete wa fil inai mchombo na kuata na nabi lebali yengalu thumma akhatha min al inai wa yatawadhau nabi langa kuata mchombo mwenyini nyini tukambibu mbafu chukula bila kechangu ba mkatasa nga mwa kuata buwati na afuna uudhu buwati vya tuko kuna abibigiri na hivyo nabi lawali wabali chitegezachi nga namazi agasa mkategawa na buzibu kumangazia mkadomola ebanga ligamalanga sinti gachusi zakala mubarakallahu fika jazakallahu khair wa salatu wa salam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa salam amina ya rabbi wa fikum barakallahu chibuzo kuda kwa yibuzi vya manjina fi ya buza na ganti tuwa sumesiwa nti tuwa mwewe kabia mazibina abasajja abachala biwela bitano fa ama ichika echo kutano tuwa gamanti checho Allah chiatonda na chilinga wala wa malusu wa gabe ila mukamwa katichize kubachala bwechitu kuchiliku mbeda zonezi na avisa zidi ya eliembe elemu yu mtokuwa maniyu amaza gazala gunga gajia omuntu eitha nga yega sene mune obanga yero tedede oba kali atugambe nga koze al istimunai oba masturbation gwe gajida na ye omuntu okulufuna obwagazi nalowoza kumune natabela na ye avamu agaitiwa wadiyu mto kolo mlimu omuzito abamu gaitiwa madhiyu madhiyu ni madhiyu bunobuzo budi wetuwa gubabu nanu kilida tebuna abisa muntu wabula afuna wudhu nye ngoyi zabalimu chabe ya zijemu wawata subode zijemu nga wawata subula taina ngeleja na chusa kala yozeo kasenti watu kudo wilgato nye ye njini anaza bunaza chifuwe gafude nga afuna wudhu nga asala saate maniyu betuga mingaji ablobu wagazi kajolo kwe gata obolo kwe rotelida oba mtu wakuzi sitimu nai mwana togobe gajia ilago gajia nga mazito chufaru na wabira nga li mtu tutia azuro kukana ulida na liokadao na yibaka Allah chaganti ya khuruji mimbayi ni thurbi wa taraibu inahu alayhi la qadil mwana watu gava nga gasa mbaga lo kweno mugongo negaita mbisamine gava nga furuma nga wachitiwa Allahu jalla wa ala gaina kubusubu sifaritha tugamba tutia mwumpi mpi tia gogoe gajilo mtu gamu kasako kunaba na yega nagasi gade tega kasako mtu kunaba aga jubeda mbeda zaba chichala ago tega ina buzivu walo bango ine mili mjio kole mzito zito gendo gira boti mgolabi ya mwazi sobele de mwana watu ago tega veda maniju tega kunabisa wabula obeda nga lukweru jemu obolu oze uzeo kasendi watu kude uzine bulunji nye chifocho umalofu nebufunye uudhu osali nga tunabi wabarakallahu fi kujizatullahi khayu alhamdulillahi wa salatu wa salam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa salam kada fumunji barakallahu fi kujizatullahi khayu abu izana agamba nti tamani what is talked about circumcision in ladies ukutaidi la kuwabachala chidi chitia kubanga alabanga there are some tribes who carry it and there are some tribes who like prohibit it kati ekitufu kyekiriwa abachikola bagende maso oba abachivako bagende maso ya Rabbi ye circumcision ya bachala basitayirira wa tayirira kwa bachala kiki ekitayirirwa kumbera yokutayirira kwa bachala abatayiriddwa fabei wa neema watatayiri dua ila la yubaru anha taina chimukuli wako tavunanwa mutayira kwa bachala watatayiri dachi waliwo echitibwa
abalongo nga mumbereze ekiganda twandigambye nti abakyala byebasika kyekitayirirwa era kyekirekebwa gyesanga abasomali atebo basala ne batayirira waliwo obujulizi mu Qur'ani mu mahadithi ezijjudde ne mu aima tunuulira imamu Shafii rahimahullah yagamba nti idha jitamaa alikhtimani fakad wajaba alghusl singa obutayiriro obubiri bukwatagana okunaaba kwajjanaba kuba kukoze ki kuba kuli wajibu kye bali nga kyategeeza bilikhtimani akutayirira ak'omusajja n'akutayirira ak'omukyala ngaera alarabu kana yakhinuna nisaa yalikhtanu finisaa abakyala abawarabu batayiriranga abakyala filjahiliya walamma jaa alisilaamu obusiraamu bwe bumala okujja ne butabagaana ne butabaziyiza nga lwaki bakikola kubanga mwana wattu bakwendeeza ashahwatu inda nisaai obwagazi obungi obubeera mu bakyala saawa eno bwenatunuulira ennyo emigaso gyegyatunuulira erimu kutayirira n'atatayiridde mwana wattu tekiyina ngeri atayiridde n'atayiridde falaisa bilhukumu lhaqiiki sinti kyabwateeka wajibun alaiha tiomukyala ayina otayirwa nedda oba atatayiriddwa fabiha kiri gyali waba atayiriddwa era kiri gyali tunatunuulira mu mbeera ez'okuba nti abakyala bakubirizibwa okubeera nga basika emigaso gyakyo nagyo mingi tujalaba nga emigaso egiri mu kusika ate miyo singa egiri mu kukola ki mu kubeera nga tutayiridde tugamba nti ero si tteeka lya busiraamu bulengeri ki nti baakikolanga mu jahiriya obusiraamu bwe bajjidde mutabagaana nekisigala nga kiriawo kiri mutolaka kirekeddwa nga kiri open akikoze yayibatetayina buzibu yaba yagadde atakikoze tavunaanwa wabaraka llahu fiik wajazaaka llahu khaira muganda wange w'ekitiibwa kandowooze nti ekyo nabika nkigezezaako kyogerako ekyokubiri ogambye nti ebbaliro liriridda al mahyar ebbaliro ligenda kubeera ku duniya kuno mu lusenyi oluyitibwa arafa wakitiibwa allahu jalla waala ajja kumala okulagira ensi ng'ensi yonna yonna ememeentuse esigadde nga eri museeto nga allah watugamba nti idha zulzilati l ardu zilzaalaha ensi weesooka n'ekankanyizibwa ensi naniko bbanga efulumya ebigirimu emiti biki byonna emirambo byonna bidde ku ngulu w'ebiti yaqulu linsaanu maalaha bi anna rabbaka awhaalaha nga wakitiibwa allahu jalla waala agiragidde ali mugitereeza is leveling it ebeere ng'eri kugabulaba eri ku platform bweti okategedde akantu ako allah ensi agenda ajjanjuluza alyoka alagire omuliro gube nga guva e yaman gubeere nga gugenda goba abaddu ila al mahshal nga gutuza mu bbaliro erigenda okubeera mu arafa wakitiibwa allahu jalla waala liman yuta aljanna yutiihi aliweebwa ejja n'agiweebwe naneeba omuliro abeere nga aguweebwa sawakitiibwa allahu jalla waala fenna ateeka emaddu agenda okuwejja naye nga tasoose ttubala yadde okutubonereza kuba waliwo abatajja nakumanya nti ebbaliro lyaliyo abaddu balinnye bagende mu jjana n'abalinnya bagende muliro n'abakkirira bagende muliro bakole ki bakkirire wabillahi ala wabillahi waallahu ala waalam an dhalika sawakitiibwa allahu jalla waala akkirize wasalaamu alaikum warahmatullah alhamdulilahi wasalatu wassalaamu ala rasulillah kadde afabuza naga nti singa omuntu akubeera nga akuweereza salaamu naye nga taliiwo aga nti owange mustafa yazze naye natugee tukulabako tukumukuweere salaamu ono yennyini agee nti tumukuweere salaamu ayina ojjogera aga nti yatugambye tumukuweere salaamu era yeeno nti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu kati gwagiddamu naawe noogamba nti o masha allah waalaihi waalaikum ssalaamu waalaihi waalaikum ssalaamu ye yennyini allah mwagaliza ebintu gyabakitiibwa allah nammwe bennyini allah gibaagalize waalaihi waalaikum ssalaamu warahmatullahi wabarakaatu bwetu weddibwamu ekyokuli kyogambye nti ekigambo taala ekigambo taala ekyo yuzaadu fi kwegakyongerwamu
nga mukongeva mukwacho yakunu bid'a kizule mwana tachiriyo ma'anahun jayid hasan makuluga cho malunji gauri nga masha Allah na yate tachiriyo tsicha muyo wachiti wallahu jalla wa ala lama khalaka adam alayhi salatu wassalam Allah yamalo tonda adamu ngira salam je tujijeyo amalahu yamlagi anamganti genda kum وتسلم على تلك النفرات من الملائكة وكواز ملائكة السلام فقال يا رب فكيف أسلمهم وتوى الله بوينك السلام فقال له الله جل وعلا قل بقامبه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ثم اسمعوا بقامبه وليذا كيف قدام يوم دمنت وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته تقام تعالى تشريم ila achikozesa muganda wange aba chegombie kuchijaji achilese chipapati kao na yenga si chao wa barakallahu fik wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa ilayhi tawab alhamdulillahi wa salatu wa salam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kada fagama anti agala kumanya kunja ulo the difference between a messenger and a prophet messenger ya vida omutume ate prophet yabera nabbi byawula nokwadde bibuzaabuza kati nabbi yaliwa buli nabbi yenna yali messenger every prophet was a messenger but not that every messenger was a prophet kibula wakiba Allah jalla waala banabbi aina batono nnyo naye ate nga ba prophet bali banjiko kitegedde kigambo ekyo nga prophet oba onnabbi yoyo manjaa bi ahkamin jadid eyajja n'amateeka amapya nga yuhkam bihi nga galamulwa ne gabeera nga n'okulaba galaba wa fihim mimma jama alkitabi aw alkutub wana mu bo mulimu eyajja n'ekitabo oba abajja n'ebitabo fa amma الرسول نيات الرسول ونمسنجر ومتومي ومبكى فما يأتي بالكتاب يتجنى كتابه فإنما يأتي تقميرا للنبي يجانا جولي رزاقا متيكا قلنا نبيك يجانا نشدام نتي نبي وكتب الله مواما تيكا قلنا كلام الواكو nga nabamu wakitiibwa Allah yabawa ebitabo ebigenda okulamu lwako abantu baabwe kyokka ate rasulu oba messenger nga ye mubaka yajja ngajjuliriza amateeka goli eyaba yavaawo nga bwola bikyokabirako Ibrahim alayhi salatu wassalam yajja nga ayina suhufu nga ayina amawulire n'ekitabo agasomebwamu kyokka ate Isimaila Ishaqa Yaqubu Eliyasi'u Yusuf Yunus bunabu tebajja na bitabo tegeddemu akantu ako kakati babeerawo nga bakaba wakitiibwa Allah naye nga bajjuliriza ebyoli byakola ki byajja nabyo n'abaka bangi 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 eyo nno yenjawulo eri wakati waabwe naye nga bonna wakitiibwa Allah tugamba nti la nufalliqu baina ahadi min rusuli lwaki Allah waabagatta nagaa tetwawulamu yadde n'omuntu ku lwaki buli nabbi yenna yali rasuli nesimpi rasuli yali nabbi Allah kiba yakolesa ttaamu ebagatta nalaga nti la nufalliqu baina ahadi min alambiya nagaa nti la nufalliqu baina ahadi min arrusuli bonna ababaka ba wakitiibwa Allah tetuyawulamu yadde n'omu buli omu alina ddaraja yezitowa kyekimu illa ma faddala llahu an bacdu okujja ku wakitiibwa Allah byenyininyini byeyesukkulumiza ku balala wa barakallahu fiik ekyokwiryogambye nti omubaka sallallahu alaihi wasallam yawasa mama aishata radiallahu anha nga ayina emyaka emeka wakitiibwa sallallahu alaihi wasallam yawasa mama aisha nga ayina emyaka mwenda naye wama jamaaha tiyabeerako naye mu mbeera za bufumbo illa bada an yaburigha paka nga mama aisha amaze okukulira ddala ng'amaze okukulira ddala
kumyaka mwenda kitawe yatandikira ngo mutuma eri wachitibwa afdalu salatu wa salam Aisha atwalire ntende zinumba ko mgame zimuweleza twalire mtwalire hatta paka makas salama uya muwasa na yete yega takona ye mumbera za bufumbo paka ngamazo tuka mu myaka emikulu dala kyolaba abamu we bavugira ne bagamba anti emyaka gyo busalama emikulu ku mukyala gye emyaka 14 bane baganti gye emyaka 15 wallahu taala ala wa alam fi tukirize banafuga naye ka pasomu wala wa myaka 9 emyaka 12 emyaka 14 tugamba anti nedda lwaki mulimu wa kitibo Allah be yawa ndabi yawulide ku khasusa an nabi sallallahu alayhi wa sallam ngabi mu yawulide ko ye yeka ngafede tukirizibwa bikola ya tukirizibwa muganda wange tukirizibwa oja kubera awalan ahkam amateeka agawangalibwa mu nsi wawangalira gajja kusiba taga amatufu sawa yalirwa ne Uganda bagamba nti awezeze emyaka 18 mukazi msajja afumbirwa bawasi wa Pakistan omusajja akirizibwa kuwasa nga tanaweza miaka 25 nauge mateeka gaba tujja bayingirira boba eni gibasinzira ko kola kiranga bagamba nti ombaka sallallahu alayhi wa sallam boba yawasa ina 25 gulwacho wasango ina 2 lwacho wasango ina 24 22 23 sato muwala boweze miaka 16 afumbizibwe tekiba kigana tekina nabuzibwa de nakatono mu Pakistan falida tugamati fere tukirizwa wasa ali under age okusinzira kumbera amateka go busira mugi nyini ngatanna kwe tanaza mukono mabega girisoko tunulira butumala tugamba wetuwangalira kili kitya kutegeda akantu ako tugamati ya obusiramu bwatu ta mwana wango jjakwe tuyobuzibu kumbera eyensi mwetuwangalira Echo kwilo gani ntio mchala akirizibwa proposinga for marriage. Yes. A proposinga na yatia. Nabikolwa. Mbaka mama Achad, mama Khadija binti Khuwailidi. Tia proposinga rina binti Muhammadun njagalu mpasi. Na iya koze sabikolwa. Nga sayi nizako lazo ka. Mbaka information yetu kabulu nji. Nga gati point noted. Bwamalo okulaba nga the point is noted naga nti ali kumulamwa kwali akamasuka kutte nagena naita mukitawo mutwaitiba Abu Talib namuga nti wange mutabani woyo olabo otya senga tubanga tofumbiriganwa namuga nti yakyogerako jidi bade sinayogerako naye naye gwe mulabe kati Abu Talib agere tu kamnange mutabani kakati ngabo otaina mbadde nza gambo olabo otya ngamwana watu mchala watu Khadija information ye mwana watu wa sindika astamie kubango bunyiwa buyali atega bwalinga bulibwa iranga na akamasu kakwatwa watu omchala sema mugantu abali nokola senga jana gamba direct na ganti na iseka nani yega dompa se aina yiyi abagenderedde mungo omchala ataina zambi yakozira kuba fwenzo gati omchala nga mono nefu anego mba negwaniza mwana watu enzo kubanga tezo kudu buganyi naga neka mugambi direct saba Allah ngondeze mugambi bwa bagambye kutufurai kibira njo gendo kebira ngola banti masha Allah mchalon kintu kyayogedde ekyo kanchi tulembo gendo kigattagatta ngoyita yitawo gende na ibarakallahu fik atabajja kugondera nnyo tajja kukaza kulwaki kubanga yali yakuwa omutima gwe nga tonnamanya yali yakwaga tonnamanya mujabanga mtambula bisalama wala bisarasil katawina kayagana mana tumujabanga buli omwalabanga munne asana kubanga kola bitamunyize na bitanyize wa kitibu Allahu jalla wa ala tashiba mbuzibu senga abaze na gamba direct wa barakallahu fik jazakumullahu khaira Allah fik amgana fagamanti sengu boina asa jononya are we allowed to google nogena no googlinga nofuna answer yo obusiramu tebwatu kugira kubanga by that time even google was not around google teyaliho na padomba ka sallallahu alayhi wasallam ashara an yabira zako nagasajja kujango mtu asobola okugira na aliswin tegedde kigambo ekyo falitha tugamba nti omuntu bwagenda agogolinge tetu we do not advise you or emphasize you nti for anything you can go and google out even there are some books nga biri ku internet osobola okidownloadinga naye ekimu ku byenkugamba muganda wange to downloadinga kitabo kyonna kyotalinamu ad copy
soko wengo ina adikopi ya chwe booklet ya nini ngojina owena choku noku Android nga chichikuwe sana chonti in case of any movements njabana tambu dendi wane sijeta manalebari ya nga yona kamaena yoku laptop kusimu wako iPad wa mashakra thalika na yenge chitawo china kuwange chitawo ya Google visinga biteke wako wa Shia nyevi huze visinga bidu wamba Shia katiguwana wato china kumu booklet chitawo chinyini nyini ya chijude muganda wango jafuno obutwa wawela nga chogo golinga nga for sure ansa ya choji manyi mchitabo na yenga oinako some mistakes or some lines or some thing you are not getting properly or you forgotten nuga ntika ngende ngogolinge kolentia jijemu tachina nyobukulu tachili haram tachili halali na yenga Sheikh Google tetumwe sigamirako mukulamula Sheikh Google tetumwe sigamirako mukulamula nebitabo bye tubiye sigamirako batugamba ndi kitabo kyo bana kyongo kina kyo kyenyini kubanga muli mu obunyonyi bungi binji you download nze ugeno chikebera ngambutufu ebiri mu hard copy si ebiri mu soft copy noga abasilamu tyabange ekitabo ekyo kirimu embeta lintufu nga ngenda kwa bibiri byokka kitabo kisoka kitabo kitibe kya 40 Nawawi ekya Google kirimu ebikyamu ebitu ebibyacho sam kitabo ekyo kubira kitibo kya fikho sunna mecha Sheikh Google kirimu ebyacho kamu bienjire bitabo byala ojabisanga ngamulimu ebikyusemu wabillahi alhamdu walimillah wabarakallahu fiik wa jazakallahu khair fika jazakallahu khair abantu bamfaza konye kaliyom najja na kusimba ko bwato solo mukonako ko kumukonako ko kumukonako nga kuga kumtegeza imanti goli musalandala we bajanga wali babiri ne bakonako oli wadembo kuba step edda side no ba kuba step we bavira chegedi waba tegele chesola manyantu na alimu kusala sunna senga vale mirako nwa kuwe nali nudu na jena neyunga kubwa hati na imu kukusala ya sanga nsala sunna na neyunga ku chinakona ni mkona kuna sikala nga tuchia sala na imu kuboruta nganzira saidi jatali nganzira kulefti yangi nganzira wenti kulefti ni neyungira yu nechi ya kuwa naku utana kwa tana angobirida kati wanda muna kuboruta mugenda kukipinga like that okolotia we keep on praying your prayer sala genda maso sale bwana malaki era kazo bide za sunna ye automatically ajeyi mukatime bide za bulayo obeyemu tekina buzibu nnyo oba baba kweyunze nga gwe niyo ya sunna boba jama gwe sala bwana malaki ezizo automatically ya ino kujuza tekina buzibu tekina bukuru tekina ki ne majene bakweyonga basala sunna no sigalawo gwe no sala nabo gwe ngoli mu sunna boba limu faradha gwona malako sunna zo lake mujo badobulayo laka abiri bo bajayimuka bajuze zawe wabarakallahu fika wajazakallahu khair alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam manyi na zawo zana gamba awalan kyasaba kutereza tekiri ko nti omuntu kasitawe ze myaka ebiri gyabagenze nti abafuse mutuze no kiriwo nti ebbanga ly'obugenyi eribalwa ku muntu liba lya nnaku ssatu weziggwako eswalo ina sala namba n'amateeka galamula ensiyo gatandika okulamula oba amateeka galamula ekitundu mu obugenze gatandika okulamula fa inama weziba ngoli mu nnaku ssatu amateeka g'ekitundu gaba galamula gaba gakwata nkwata ya kigenyi wabarakallahu fiik kale ky'okuba ngaena watambula oli Kuwaiti oli Jordan oli Oman oli joli yonna hijja netuuka njikole genda ogikole mushurutu za hijja min shurutu sihhatul hijja temuli mukuba nti oyina vva mu nsi mwe wazaalibwa nedda nza okubeera ng'oli muyindi ne bakuzaalira e Uganda si yeebe wammwe naye lwakuba nti woovudde webakubala ekikulu kwe kubeera ng'omuntu aleeta kye tuyita anniyatul hajji rabbaika allahumma rabbaika rabbaika la sharika lak rabbaika innal hamd hadithi ya jajira belimu ekyo yagamba wakitiwa sallallahu alayhi wasallam ngatuwa emiryango nagantuwa hatta ahal makka bi makka nabo makka niya wajetira makka ukategedde akantu akufaliza eyo ejjeye bantu onawo obovudde obo oli munnayuganda n'ovira mu Amerika genda okole hijja ekikulu hijja yo kubanga ogikoze ng'ate eri mabururun mu hijja ezikkirizibwa omuntu akuwerebwa hijja alamulwa atya mukulembeze najja nanga nti yahe nkuwadde hijja genda ogikole mu maali ye n'akwata n'akuwa hijja teganibwa hijja omuntu okubanga ajikuwadde kasita abanga alabyenga mwana wattu osaana mubabeera abagenda okukola hijja n'ajikuwa genda okole hijja.
babeeranga bazadde bo musajja jaga nti ya Rasulallah mange yafa managa nti kitange yafa adithi bombi boogerako aga nti naye nga takoze hijja afahajju alaihi merenga mukolera hijja mbaka namuga nti senga abadde afudde nga walahu dain aine banja abapo inzo dimu malira namuga naam naga nti fadainullahi ahaqqa antaqudha ebanja da wachiti wallahu jalla waala jili singo kubeddu njo bango limala gena mzadde wo mukolera hijja niya uga nti eno hijja nginza jukolera mange eno hijja nginza jukolera kitange byonna tekina ngeri yadde bajukwadde bwe ku kampuni eba chance yo sinti bulumba jumuwa kitiba Allah kuwadde olina okusaddakira hijja kikkirizibwa genda okole hijja yo eba hijja ekkirizibwa bulungi kasita weekuuma ebyonoona hijja ne weekuuma n'okuba nga hijja yo mwana watu esigadde nga masha Allah mtufu hijja ebalwemu yegiwasooka okukola yeekubalwako esigadde zonna ofuna mpeera za sunna mu hijja wabaraka Allah fikum wajazaakum Allah khaira والله تعالى أعلى وأعلم وإليه توجه والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو زنا جمان سينجا با مفنامي وانسي أملون دي جمو لفنا معلومو نس الدولة كبيري نني مكايم سنتش ميراكا أبفي بندو كلا انكلا انتيا وهو مالي الصلاة بينو كفنا مسجود السحو olw'okuba nti weerabidde okudda oluvunnamu olwokubiri naga nti mulimu emitundu ebimu nga bamala okwaziina bateekako likode lya zikaali kankyogere bwe nti ne tiziba nga zisomwa abaffe nze wenna amala eswala azikaali nzireeteddi waliwo azikaali ezimanyiddwe nga ziri dubura kulli sala buli luvannyuma lwa swala nga astaghfirullah allahumma anta salaminka salaamu ya dhikir nga subhanallah mirundi asatu mwesatu webitu nebigambo ebiddako ayetu kolosiyo nebiddako naye waliwo ebbanga eddwa esomeddwa waliwo adhikari sabah walmasah tewaziteekako nga maze okwaziina ku fajiri bazo ziba adhikari lmasabaha gwe ne woba wakazuuka bwoti mu buliri wepa n'ogenda ofuna wozuyo nga wozisoma tekikulinaako ngeri ku lwaki dduwa za kumakya kumakya paka saameka paka obudde obwokumakya yebuggwako neza kawungeezi bwe zityo kasa akawungeezi kayingirawo tonna saala omaze oli wadde embo zitandikako paka saameka paka akawungeezi nga kaweddeko ekitegedde faamma zina eno eza swala tulina zisoma nga eswala ewedde ekitegedde kada kirina ngeri gwozisomye ddi oba olinze n'omala kusaala jamaa n'omala kusaala farada yo omaze kusaala sunna omaze kusaala kabuliye ya fajiri kiri gy'oli woba osomedde wonna ekikulu ekyebbeeyi kuzisoma tasobanga obudde bwakumakya wabaraka llahu fiiki wajazaaka llahu khaira wallahu taala aala wa alam wa ilaihi thawaabu warahmatullahi wabarakatu muganda wange wekitiibwa waswa baraka llahu fiika obuza nagamba nti tulaba abayindi nga abayindi ntiokyogera kino nti ekimu ku bitundu by'abayindi bo bakwata bakuraminga nnyo naye nga ebyokutegeera byabwe nti ekintu bira haqiqatul sahih tebatera bigenderera bo bakulaminga nnyo nti sheekhe wange yagamba gundi yagamba naye nga mbaka sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti fala takunu immatan tobeeranga kimererezi nebabi efolowa ndi gwoliawo agaa nti in asraha nnasi asrahat abantu banaaterezanga nange entereeza bebanagimanga nange njemu mbaka kitugaana ekyo ati abayindi bakiina nnyo ye kasitalaba munisekawo kyeyali ako atabuuza takolaki okitegedde ekigambo ekyo kasita gaa nti mulla bola khabalu haza zen baasi ye ekyo kyakola naye nga nti allah agamba ga nti la aza mulla khabaru haza zen shuhatan takul yalabanga kyomugamba gwe yani embeera eyo etyo eyokuba nti babasalira basalira nabbi sallallahu alaihi wasallam ne bazaako ali ne bazaako fatima ne batabani ba fatima mwanatu abasinga balimu embeera y'obusuufi banabamu embeera y'obushiiya banabamu embeera y'obuzaidiya kati ojja kwekanga nga beekwese mu ambura y'obusiraamu naye nga bakola si bya busiraamu وقال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وصل على أهل البيت علي وفاطمة وزين بن عبدين وحسين وحسن بيوسف يوغان بيوغان دوانج
Oli kastabi ogira wotyo manya manya nti simu siramu wabula yekwesemu umbrella ya busiramu nga abasufi bakikozesa nnyo bayita abalidi bayita bamahibina na basira webjityo si bitufu mukadde wangu wekitiibwa waswa era ababikoze taba ku nkola ya busiramu as-salatu ala nabi erimu okusalira abantu babiri nabi sallallahu alayhi wa sallam muhammad na ibrahim bukka tabaitibwa nti salatu al-ibrahimiyya وصلاته على النبي قالت اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد مناتو أبوغي رمالا بسيرة كما أولادي الله يبتيكم اللهم صل على محمد أي الله may your peace and blessings be upon محمد وعلى آل محمد and the house of محمد families of محمد سيجيز عالي ومتدمو bani bonna ba amza ba jaafali bonna watadimu kati abogedde manatu bashiya abasofi bakirondo bayo babaga nti babagogera ku ali bagamba nti kallama allah wajahu webogera ku hasan kallama allah wajahu webogera ku fatima wekityo naye nga sibiga bitufu ma ulfa min tabi'i wala min sahaba wala min nabi tayanyo yoku nabi yede kuba sahaba yede kuba tabi'i yede kuba salafu salihi si bitufu tebisana na kode sebwa ya doku sembelirwa hayakum Allah jamia assalamu alaikum lahi wa salatu wa salamu rasulillah sallallahu salama manina fawuza na gandhi senga jibe mlimwebili nga walo faradhani sunna senga nze ikhtala bi sunna alihi ya mithawabi wala senga nze salawu nenuna nga nze kankolecha sunna funa mpera sifuna senga mlimwebili mwejimu nga wachitiba Allahu jalla wa alaya tutab silamu nga buwa tutab na wakula sunna ufune mpira, wakula faradha ufune mpira. Katingo mtu asize kustokes example jorese. Timu kuya inokola stokes siba kuluna kulumu. Alinga alimu mbira mkima, alimu chitundu wa wangalida. Wabawa doge ndo kufuwe mbala stokes nunga. Wafunye udhu, neni yegama antueno udhu jemfu na wena guwako. Nja kusiga kustokes inga ufune ndala. Techina buziwe mpira zofu na zezimu nezuli yenjini. Anavyo kuguluko na chitaget lewa kubadenga tuja gama anti atona anavyo kuguluko na ata jifahia ahsano ata kusinga kukuluachi kubanga ye kuguluko na kuna agende lukala juki letondo jelisembo kala Allah jakumo kusangula kubu lamam obuzambi zambi obutono chitaget de chintu echu kati atono yu ina agende lukala nga washitiba Allah kuzatia amusangude kwa wuka wiyari nyangata amusangude kwa vuntu untu vuntu untu vuntu untu wa mashakra dhalika. Falitha, nwe mwenye jimunga, tugeze, mdo kubanga alimu safari, usara kuswala, na ajikendeza, haba sadeni na matumu gama antu ukoze zambi, neda, sata wa ajikendezeza, mwana tuyabali kuchitufe nyu, nembila zaafu naziba nyingi, chisi nzira, amalu, yukhtalfi bidarajati. Emili mwenye jau kana madala, na wawo kukolede, mumbela zevi kolwa, nevi gambo, kaswe ni manjina zuwe chitiba kunyo nyo denga wabuziza wa barakallahu fiki wajizakila khayo salatu wa salam al-rasulillah naam mgana wangu mwenji barakallahu fika mgana wangu kusimye nyo sawa chitiba Allah kusime ya rabbi kuruwati you are very brief and you are direct to your question uzida ile kituze kwetu rula ate kakati ate senga wa chitiba Allah tuwabu nani wakupa ni wakufana gana salam question direct Allah akbar wa chitiba Allah kujia nabakuna kaka kwate wana agami niti chibuze chisoka singa mba nsala nga ndiko sujudu ngo msaji sati yange nevi kukanira vika tenge cha msaji ya sewa jukola nyu ni watu lage migongo wani watu laga batox wani watu laga ni watu lage witalavua ya swala yange tuuka obo sade bukunya oba osade bukunya nkio kugamba directing mbo swala yote tuuka nenja kugamba anti swala yevanke ndevu saramagezi gono ya mbalengo ye ziku tuuke ziku mala chete echo okunu kida baddu kwambala bugoye bwataina kwambala bugoye bwatwambalira munda obwomungo yeza feze ambalwa yena akateeka kunguru mwana tubule swala yobefanagana bwetyo sala magezi olabenga ojiddam obo sala magezi gonna olabenga ojiambala engoye ezikumala kusembe tukiza kwambala fitting nayo obusira mtu kubirizo kwambala obusembe tukiza kwambala awala sorry obusembe tukiza kwambala tightening ebigoye obututipa mtu kizo kwa mbala fitting, engo yezi tumala. Umusema nao kwa mbala engo yezi mumala. So se engo yezi mutipa. Tightening, yezi kilizi kwa mbala. Bali, fitting, ngolgoye luku mala bumazi. Chitegidi.
Yeye mbaka yambala ngoye zenga zimu mala, mikono ngajiko mau, emaguru bichibu kimungola ngukungulugwe lumu mala. Taina ko lugwe lwa luria olugunene katono aa se extra large and non tightening. Kutegeda kantu ako kuchusembe idhini la barakallahu. Kibye choku ila gambi. Mbaka sallallahu alayhi wasallam yasiba ngona ko remande ko yazali bwa kabaffe. Zenange nzikirizibwa okumanya onako we nazayo nga mami. Wanza onako chi. Nga bali wa kubiri nendu siba. Okusiba olokuwira ko wazali bwako sina ko bujurizi. Ate singa birthday yange etuka. Nenga anti birthday yange bwe etuse ngenda dusiba. Na neweza wachiti wallahu jalla wala kubanti mpeze zakati omwaka. Kuna kuleba ko zalo wezo mwaka ogudako. Tekina mbwa haram, tekina mbuzibu. Bashaba ridwanullah alayhim tibachikola nesubulo chikola ngawebaza Allah mpaka ya chikola nesubulo chikola ndio kusubaza zimu ku ibada zitobaliza ku atibu Allahu jalla wa ala tatina mungira bachikoze sindi kino vyulizo ndio oh inakusibo inaka a abaya gaddaru sibe fabihi wa ni'ma abaya gaddale kedu siba fabihi wa ni'ma wa barakallahu fik wa jazakallahu assalamu alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillahi wa salatu wa salam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kuda fawuza gamanti okwazi nano kime swala bilibitya okwazi nakuninja zineze njawulo nga kirizibwa dala okwazi no mulundi ogumu ogumu oba okwazi ne mirundi ebiri ebiri oba okwazi ne mirundi enena otya Nuganti Allahu Akbar, Allahu Akbar, chikirizibwa. Shahadu Allah ilaha illallah, ngori mukwazina. Nechikirizibwa ganti, shahadu Allah ilaha illallah, shahadu Allah ilaha illallah. Ila chikirizibwa gambanti, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oyawe azinye mirundi enena. Noga manti, nemo kuchime swala, ilati kilizibwa, uchime swala mirundi ebiri ebiri, obo mulundi ogumu. Noga anti Allahu Akbar, Allahu Akbar, ufimu chima swala, wanoga anti Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, yonabi kirizibwa, njazi inezu, zayazini wako, kumulami guwe chitibwa, sallallahu alayhi wa sallam, abaya zinye, okwazi na kekuba kutufu, dala, nibiyaba akoze, bibaji ebili, wa barakallahu fikum. Wa salatu wa salam, ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, kada fawuzana ganti, singa mbanga, tusereti, tulizenga suatul magharibi, sari dwa, zanenja ninsanga, aluwa sani mweyungaku. Tusali ila kasatu tuzimara kwa chime yokuna abafewe muvaka wenyini zene ntula ne salawo nsone tetahiyatu yangi yena agenda maso ne yokuna yi swala yangi bantufu oba chimuku nsonga lwachi si chirungi kumalaka guberera uligosa nza asala masjid sengo bantuenda bukaka funti asala swalachi chakubiri gwenye yabadde ya swalachi si magharibi ine la kameka satu yine yachi ya isha wa mutambuze oba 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 shone ya la kanya gwisale swalayo wegwa kotula mulinde mzale salamu mwenna mulinde mzale salamu mwenna kubaye imamu ugwe wesiza kule mbele teke dakantu wako singola za salamu mwanto jabelo kwa chivaita mukhalafatu la imamu ufude kumukule mbezeo farida mulinde msare mwenna olubanga oina haja tulma oli mutambuze kimu ngo kumulinda tojja kusobola kumugumikiriza paka wana amala silambugambu za salamu woyongere yolwachi adharuriya tubeho na madharata kino kizulwa na kolantia tusobola kukirizisa ekintu ekyazizibwa obanga chikolebwa wabillahi alhamdu wal milla isalaye bantufu wajazakumullahu khaira wasalamu alaikum wa rahmatullah. Ina amechubutu esembe yobu zano gama mbusinga Allah gira andine wakade bange ndine wanyinaze ababi ne batulumba mkulumbi wako ababi ne batukaka okubanga negata ne mange oba banyinaze oba oba abafi salamu la mlavutia chichiba chizeonga kahara nukakidua
tochina kubusobuzi Allah chagama antio kujako mtu wa jemira wa chitibu Allah wa kalbuhu mtuma inu bil imani na inga iye njini mtewe nkifubanga gondela Allah tachukubalu wako mbaka sallallahu salama chatoga antio rafa al kalam an thalatha wa chitibu Allah yajako kuwandike zambi yonna kubantu basatu ne mbeiramu na asia wa mtu wa koze zambi inga yira vide ne mbeiramu Venja kademu agamati mokurehon Omuntu wakodize zambi nga alika kidwa Ne waka koku liye mbizi Ne waka koku vuma Allah Ne waka koku le zambi diyo na Nga inga bali kase wakalibuka mtumainun bil imani Na inga gwe olimwe teftef kumbela ya gondila wachitivo Allah Techukubalu wako era techukuvuna anwa Wabarakallahu fikum Wajazakumullahu khaira Wassalamu alaikum warahmatullahi